Dr. Wako Mvinge, Assistant Secretary General, one affair. Ensonga esooka kwebaza Katonda atusobozesa okuyita mu buzibu bwa COVID-19. Omanyi kye yatukola. Amasomero gakosebwa nnyo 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 nnyo. So tujja okwebaza Katonda kubanga akyatwongeddeyo obudde okusomesa Abannayuganda n'okubagunjula. Ensonga ey'okubiri, kusaba Katonda okuwa abaana baffe ababadde batudde emyaka ebiri amagezi. Abomugundo bayite mu bigezo byabwe bulungi era tukulembere nga bwe tubadde tukulembera. Ensonga ey'okusatu, kujjukiza pulezidenti nti obuwumbi obutabalika bwaffe obubi 2.5 trillion nabwo tujja bwetaaga bujja kwongera okutabulula. Ensonga ey'okuna, kugatta wamu Bannanyini masomero twongere okukuumira n'okubeera n'eddoboozi erimu. Ensonga endala ebadde ya kusaba bapartners, government partners nga amabanks abatandise okukola accumulated interest ze bayita nti tulina ozisasula mangu ddala, ne bakiyita compound interest, ne bazituma amannya gonna ne balandika okubonyaabonya bannaffe Bannanyini masomero n'agamu okugawamba okubajjukiza nti ze twajja kuyamba ggwanga okunjula abaana ba Uganda. Tetwajja kukola bizinensi oba kusuubula. Batulinde batuwe obudde tujja kusasula ssente. Bwe tuba nga tulina amagezi agateekawo amatendekero ago, tulina okuyiiya ssente tubasasule baleme kutuyibibya na kutubonyaabonya. Ensonga endala yakubasaba nti bonna badonali n'ab'emikwano bongere okukolaganira wamu naffe mu bukakkamu. Interest bagikakkanye, emirimu gyaffe gye tukola bakakkanye, n'ekirala okutugunjula tukolere wamu tukulaakulanye eggwanga, kuba ffe tetusomesa mwana atali Munnayuganda, tusomesa abantu ba Uganda, baana ba Uganda, so baleme kutuyisa ng'abatalina ki buvunaanyizibwa. Tuli kintu kya kuwendo nnyo mu nsi yaffe ya Uganda okulaakulanya n'okugunjula omwana. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.